Amazima, omagalwa, nange nkulowoozaako. Olinga ensi ensubize, kye bangambako tindi kituukamu. Ejjudde ebimuli ebiwunya akawoowo ka kalifuuwa. Bye bangamba ebyebaka buli kiro, ate ne bizukuka emisana. Nga buli kiro biwumbako, ate enjuba bw'evaayo ne byanjuluza. Kwegamba nkulabanga ebimuli ebyo ebyanjuluza nga bimpo ekifuba kyabyo okumpambaatira okundaga omukwano. Nkulabanga oli nsi yange, ndabanga ojjuza omubiri gwange omuhabbati, nga okukulukusa omukwano mu misuwa gyange nga gibabulinganga sabbuuni ow'obuwunga. Ebyo ebigambo ebimu ku byandibadde ebirungi omusajja byandibadde akamba omwagalwa we. Mbaagala nnyo. Amanya n'eddoboozi, nze Kojja Bashir.